Abalungi musanyusa okubalaba kubeera mwebale kujja mwebale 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 kujja nsaba Mukama abampeera omukisa bannange okusaba osharinge vidiyo eno kolero simanyi oba bye mulaba byendaba ani Medi Nsereko yatera okubuuza ekibuuzo ekyo wa CBS program kkiriza oba gaana byendaba byolaba byempulira byemuwulira oba nebwemba nga byendaba byemulaba kirungi so mukwano bw'otuuka sharinga video sobola okusharingako mu groups ez'enjawulo then tunyumyemu obamala ntekewo principal principal naye mu butuufu atujje wala banaye Florence you welcome Veneranda you welcome Christine Brenda my Uganda manager Jonathan you welcome Alice you welcome Grace, you're welcome. Isaac, you're welcome. Josephine, you're welcome. Juliet, you're welcome. Uncle Sam, you're welcome. Tim, you're welcome. Gloria, Rashid. Tinawa Bobby, Paul. Gift and Ruth bamikwano mwebale kujja bwotuuka sharinga vidiyo eno ate era tunyumyemu bingi nnyo ebiriwe wakandowooza mubimanyi twongeremu essaala Katonda yazeemu n'atuyitako e Uganda walandayo no naffe Katonda yatuyiseeko bulungi nnyo essaala zaffe zennyini ze tusaba
na bazage nze genda Chad oba kitufu muteka ko VPN kusimu za mu banage mujie ko VPN nga musaba bulijjo tugamba mukama nti mukama olono video etandise mu ngeri ya kusaga bulijjo tugamba mukama nti mukama bako ono musajja mukwate omuluwalinge into a trap ngabo wakola akabu muneyinga ndoza mwabiwuliddera mu bimanyi nga mukama agenda akwata president wa Chad nga president wa Chad ta akwata ambalasi nga akabu mbunga abagoberera mbuna agenze kulwana na basuli ate yakomawo mboyeje bamukubira ebiwundu simene bamuddusa ko muddwaliro obudde gwabadde buwungera nafa nga Bible bulijjo museke munguga mabuno Bible ya kulimba Imran you welcome, Cindy you welcome, Julie you welcome, gwe president wa Chad abadde yakakankabula banne emyaka 3 mweji awe nazeyo nembuza mukama ne mukama ku myaka 3 mwe 3 ne myaka 3 mwe 5 gutwa banga fetu singo kubobubi ne ino rwa ferujja mukama yakute President Ani Debi Idris Debi muneyinga tamutwala ngera akabuye nyini bwe yakola kubaka kati ye myaka echa mutwala ku front line chali chichi mbunage na ku front line ato muzira na mige kumbe katonda mutute mu trap ya basajja mwataka za basajja mukama yaze munatu itako mukama totuyitako omulundi oguddako mukama fe tuli mulayini kati mukama tutase butasa njagala okubebaza bamikwano okubeerangako okubeerangawo bulijjo okungobeeranga bulwenzija nembasangawo sirina nnyo interest ndala zisinga kaawo okujjanga buli lunaku wabula interest ya kutambuza message programu eno tujiddamu ekiro ku ssaawa 3 era waliwo abagiraba nga bo bagirabira eri abamu bamanyi nti neri live naye tuji restreaming olwokuba twagala okutereeza page eyo ekiseera kijja kutuuka twatandise okufuna twagala engeri ey'okusasula page eyo tutandika okugikolerako so naye waliwo omuntu omu eyakomenti nze ku video ya joku page ekiro saa 3 nagamba ii bannange ono omulenzi alina message ennungi naye talina following naye eyo following katonda gy'aba mpadde yeeyo abo be babeera bannannyini message abo baba mpadde baba beebo era n'abaziraba oluvannyuma agenda okulaba ngaoli agamba nagiraba waliwo yasharingira link bweto so tetujja kufuna following mulundi gumu 20k no mpola waliwo yangamba nga kubira lumbuye akuweko kugundiye oyiteko ku page yo olumu oyogereko eri abantu bakulabe kubira antikaduka kubira sewungu kubira era bwe mbanga ku bo kuliko byenjogera nabo mbakubira ne twogera byaffe bya munda tukomaawo sitangako ku mukutu gwa muntu ne ngamba kanzimbe guno gwaffe era njagala bebaza kubanga mubaddewo mungoberedde era message mugiwulira mukama abawo omukisa kubanga obuweereza buno bunene politically and physically waliwo abantu betusigala nga tuyogera nabo nga bya mwoyo bya Bible era nene kintu kinjagala okwogerako nga sinatandika gundi video yennyini omuntu ajana gamba njigirize okusaba osaba nempulira nga ddala naye nange njigirize okusaba baganda bange tewali muntu ayinza kuyigiriza kusaba nkiddamu tetulina sala mpandiike nedda kyowulira mu mutima nga bw'osobola okusanga munnaawo nemunyumya ku byennimiro n'omunyumiza ku byennimiro nemunyumya ku by'okuvuba nga nabyo bimanyi nemunyumya ku by'okugenda ebweru n'omubulira nga bwe wabitandika n'omubulira steps n'omubulira wanaagenda n'omubulira ebizibu ebibiri mu bawarabu kati ne katonda bwatyo ensonga ekuli ku mutima omanyi waliwo ebintu bye bakomplikatinga mu ntandikwa okusaba bakufuula okuntu okuzibu ne bakukolera enkomera naye tekulina lukomera
gwe byogira byogamba katonda ekisoka katonda abera mu kyama ne bukiba kibi ekifaanana kitegwe mukama kimugambe ne bubo ina party ekuluma nga nene okwenkanita nga tebagiyisa mukamwa katonda giyise mukamwa ogimugambe nti mukama wano wano mu kitundu wano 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 mukama wasinga okunsiwa mukama babimubuulira yobera tomuwe mudde kuba bebega nti ye katonda atunula mu kyama kati okusaba tekuliko boundaries okusaba tekuliko kwewombeeka osobola okusala wuno ogamba nti kakati nze ngenze kukaaba nufukamira nufukamira n'omugamba mukama gweyogerayo ebigambo ng'ebi okaabe okaaba amaziga bwoba oyina ekintu ekikuli ku mutima kikaabe bw'okimala okikaaba omugambe nti mukama weebale nkwebaza nkwebaza mukama kubanga nkikaabi era naawe okirabi ebyo omukyala kanna yabikola kanna kyamusukkako nga oli omukazi mujja we Penina amulumya ng'amulumya ng'akola biri ebimulumya byokka kana n'akisussa buli lwalaba ani Penina olumu omukazi nalwo nga kimuyitiddeko n'agamba naye nedda n'agenda mu kyaki n'akaaba bukaabi neyogera ebigambo nga tebivaayo Bayibuli egamba nti nga n'emimwa gye gitoobera butoobezi ne saabalabirizi eyaliwo mu kyaki eri eri omumanyi eri ye menta wa Samwiri eri ye yali saaba kabona namutumira bwati n'atabitegeera n'amugamba gwe maama gwe maama maama bw'onywanga omwenge tojjanga mu kyaki kiki ekikuleeta ng'otamidde to that extent n'ojja mu kyaki ng'otamidde bw'otyo omukazi n'amugamba nedda musajja wa Katonda sitamidde waliwo ekindi ku mutima sinywanga ku mwenge ng'oli omusajja gwe nabanyumiza owa booda gundi nga nvuga booda yagamba naye kiki ekikunywesa enjaga waliwo abankubira nga munsekerera ku kasitoola ako omukazi omusajja yambuuze naye kiki ekikunywesa enjaga mu ssaawa z'okukola we nalaba eriiso mu butuufu teyali njaga stress zaali zinkubye Kampala nzenna oyo Kampala nga nze mwetise obuzito bwa Kampala ebyo ebizimbe byonna nga biri ku bibegabega byange bwe biti ennaku ng'enzita nga bw'ontunulako bw'oti ntunula njaga naye nga siginywangako kana yagenda mu kyaki omusajja namugana naye nedda bw'obanga omanyi nti ojja kujja mu yeekaalu ate omwenge guleke so okusaba tekulina boundaries lwaki nkibagambye nfuna nnyo ekibuuzo ekyo oba likwesiti eyo njigiriza okusaba kati nkugambe nti osabe ki nga simanyi kiri mu mutima gwo ekikuli mu mutima ky'osaba okusaba tekulina fumula gwe oba otudde oba osiika nva oba olima oba ofumba oba oli ku buliri weebaseemu okooye wonna w'obeera oli mukama mubuulire nga bw'onyumya n'omuntu nga bw'obeera ku ssimu n'onyumya n'omuntu nemunyumyanyumyamu awo buli w'obeera anyumyanyumyako ne mukama omubuuze naye mukama lwaki eka ewaffe kino ekintu kiri bwe kiti ddala obeera osaba abeera waawo gwe mugambe naye waliwo bagenda ne bagamba nti okusaba kintu oba kifaanana kitya osooka n'onaaba n'osooka n'oyambala ne bw'oba oliko obulimiro ng'ova kutema bikata gwe mugambirawo nga bw'otema n'ebikata omugambe mukama ekitufu ndi mukutema bikata naye mbeera nedda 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 ssebo omanyi edda waliwo bagenda ne bagenda batukola bwe bati ng'omuntu ng'omwana ozza omusango ne bakuwa ekibonerezo kyakulima kati omwana kimukwata mu mutwe nti okulima kibonerezo era omuntu n'akula nga tayagala kulima era nze bannange saagala kulima waakiri nvuga booda e Kampala naye saagala kulima omuyini gw'enkumbi gunjo kyengalo tulaba nga n'ekiwuubiro kya pipiki kiyo kyengalo naye bannaye nze saagala kulima era kwankubya nnyo emigo ne nkukyayira ddala naye kiki ekiko okola ekintu ku ssomero otuuse leeti nti abatuuse leeti mugende mulime ne kibeera nti kulima kibonerezo kati omuntu aba tajja kulima kubanga akimanyi ekyo kibonerezo kati n'okusaba waliwo engeri gye baakukola nti abantu ne kubatama teri kintu kirungi nga kusaba buli lwotwala ensonga yo mu maaso ga Katonda n'ogimugamba era tewabangawo omuntu akulimba nti akuyigiriza okusaba gwe ky'olya ku mutima ky'ogamba mukama mukama gwekine kuba kakati ogambe nti nno saba biki ng'oyagala kusabira bintu byo biri personal oyagala kusabira ggwanga gw'omanyi bw'oliraba nange nze mmanyi bwe ndiraba kati nkugambe nti saba biki kati ekyo ky'onoowulira ku mutima ky'ogamba mukama
ekiri kuli ku mutima ne ku bwongo ky'obogamba Mukama eyo gye bayite Sara. Esara teyina formula. Ako nako nkayisizaawo. Leero nzize kwebazaaho nale bwe Kyagulanyi. Mu lujjudde lwammwe mwenna. Nti Kyagulanyi yeebale kujja mu politics wa Uganda. Mukambabulire Uganda yatandika okukyuka okuva Kyagulanyi lwe yajja. Politically ne mu mbeera zonna eza bulijjo Uganda omanyi okukyusa ensi okyusa bannansi. Gwe ne bw'ozimba enguudo ezifaanana zitya nga bannansi tebakyuse obwongo bwabwe n'entegeera yaabwe n'enkola yaabwe nga tukyuse ensi tekyuka. Era Kyagulanyi wankubadde taibeerangako mu buweereza nti afuze eggwanga abadde just MP nga wa Kyaddondo. Naye yagenda n'agaziya obuweereza bwe ne busaasaanira Uganda yonna, Africa yonna, almost n'ensi yonna. Waliwo okwekalakaasa okwali mu US nga kukwata kuba US si kuba nti no bayambako ffe abazungu nga bayimba people power our power. Kyagulanyi bwe yajja alina ekirungo kye yaleeta. Wankubadde bano abasajja bagezaako okukijira okukibikkirira okulaba ng'abatali ku hot plate. Naye Uganda bannange Uganda tubadde bubi era Kyagulanyi taba kujja ne bisigala nga bwe byali. Bannange tubadde tugenda beerawo tubadde tugenda kubeera mu Uganda efaanana etya. Ate Kyagulanyi tayogera bintu Kyagulanyi buli lwayogera ekintu ne bwe kiba kyakusaaga akyogera akitegeeza. Nze ngenze mugenderera waliwo olumu lwe yali ewuwe mu press conference n'ayogera ekintu yakiddamu emirundi esatu ng'enseko zimutta n'aseka n'agamba twagala Gen. Yoweri nga ne bwagendako e Nairobi wali mu Kenya bamukube ejjeeke n'atulika n'aseka. Naddamu n'agamba ebintu bya nnaku naye olumu tumwenyaamu naye ye Gen. Museveni twagala atuuke ekiseera tumunyigiriza tumuteeka abantu nga bagenda mukuba jeke tuli batuli wano balikomyawo linnya nti Museveni yabadde akyaddeko egindi takomyewo nti UN emukutte. Bannayo omusajja oyo abadde azunga Museveni abadde azunga mwegamba buli olumu mubadde temubimanya. Omusajja abadde azunga alinga embwa gwe yakomba mbigere aligindi buli ssaawa azunga ku nnyonyi addeeno. Naye Museveni ali Uganda ebbanga lyaludde nga talinnya ku nnyonyi. Hey, luli abadde atubba akalulu n'amala okutubba n'alinnya ennyonyi n'agenda mu bazungu n'agenda n'abalaga nga bwe yawangudde akalulu n'abatwalirako results ne bazirabako ne basayininga ne bamulikogonayizinga. Naye Museveni takyasetula kigere Uganda. Naye wano atulaganga ali okay. Era atulaga mbuno w'amaanyi nnyo. Naye ekintu ekira mbaddeko ku Al Jazeera awo nendaba omusango gwa Congo. Mbuno omusango gwa Congo gubadde gukyali mu ICC gutambula oba gwatusinze n'okutusinga kubanga mbira by'obudde bugenze nga nnyina byenkola byembadde ndi mu kumaliriza ndabye kawuka gundi bwe kati ningamba kikino mbu omusango gwa Congo gutusinze. Kakati mwe mbabuliri Kyagulanyi oyo okujja kwe tulina okukwebaliza Katonda kubanga ebintu bingi nnyo ebibadde bibeera waawe waka naye ng'abasajja babibikkirira ne tutabitegeera. Naye omusajja yajja n'agenda atubikkula obwongo bannayuganda ne mukwata era bannayo buli munnayuganda alina smartphone teweegombe mmundu kubanga smartphone yekubye rigimu y'emmundu n'egikuba ku ttaka. Nze byonna mbaddeko nabyo mbagamba bulijjo mbagamba nze emyaka 17 nga nnina emmundu jjo be nakyogedde waliwe yangambye musajja gwe oli mutendeke ono si mbega ono mbega musajja gwe ogenda tulyamu olukwe. Nnina ensonga zange ekyokubanga nakuba emmundu ekyokubanga nakwata ku mmundu nga natendekebwako tekitegeeza nti buli ayise mu olwo olulayini alina kubeera w'abali. Newankubadde era waliwo abayiseeyo ne bajja eno ate nga beefuula ne basigala nga babigere eri oyo si yenze ate era tekinkakatako kukikukakasa
Hono wale buchagula njino, tugamba wati. Muli barabira, kubibarabi abwe. Ochitegeti. Na ye chagula njaja na tusomesa smartphone. Ochimanyi ntu urwali lo kufa chagula njiru yaja. Simanyo baba antu tebache ya ambula. Simanyo baba ya ambula abantu nebabi igino walinga. Bana angalinga muna kutufuna yo hiti. Ngabuli wiki tubera yo ne hiti. Nti haba nanga wali watono nti. Wali omu wala yaba de. Ay. Mwala muamvu wati nti. Elaba munonya noku munonya. Nga basajja bamutadde ku simanyo bw'obukadde bumeka busatu. Omusajja yagamba uyampe namba ye. Inza ine namba ya jimpe. Muwe obukadde busatu okusinzira ku bwe namulabye. Wali omuwala yali akuteresu ya gundi ya Ethiopian Airlines. Uyu naye n'atuba hiti. Ne bagamba ate ono amanyewo desire. Ebyo nga byebiri ku social media. Naye olwaliro tokyabiraba. Buli woyita politics. Buli woyita politics. Yensonga lwaki video ye John nabadde ngamba abantu. Abantu bewaka nabo basaana credit. Mu intimidation yonna ey'ekika kyonna bayimiridde ne babaako kye bakola. Gwe bobo ina smartphone making a sure nagambye bobo ina ekintu nabagamba walolwe natulanga ne mbuuza nyinza ntyo okuweereza eggwanga Uganda lino kuba nali nsuubira diweereza nga ndi mu magye nengaagala. Ago negagana. Bwe ntuuka mu senior 6 nengamba bwe mbala mukaaga ngenda genda ku kadeti nyingire polisi. Era waliwo n'omusajja yali DSBO Wampiji District. District Special Branch Officer. Ningenda ne muzeyi. Na munda bila na mugamba. Fine. Omwana atule mukaaga gye. Nga mfunye base strong gund. Base ya amanyi. Konzo. Tio polisi nje maze. Mba ndi mu registration mama na afa. Registration is a senior 6 mama na afa. Yeah. Akatambi neke zinguranga kade mabiga. Kubanga ye yali omukono gwangu gwadyo ne ngamba. Wawo. Ebyo birozo yange byonna ne mbiziika ne maama. Kati awo nno ne ndyoka nkutandikira boda boda mu Kampala awo. Nayo ne mpulira. Okitegedde. So, nenga nebuuza. Ndi weereza nti eggwanga lyange. Ensonga nebuuza ne nga ne bannaye. Nga waliwo embeera byentunya ne ngamba naye ndibikola ntya. Katonda laba gwa nnyamba Kyagulanyi najja. Kyagulanyi n'akwata eggwanga buli omu n'amulaga naga kati gweyimirira wano gweyimirira wano gweyimirira wano kati tutandike. Nagenda okulaba nga nange nfunye ekifo ne ngamba nange kampitire wano. Kati naawe ali eyo akatono okulaba k'osobola gwe n'oba osobola kusheyalinga busheyalinga zino just sharing share button ku simu y'okweri sharinga video message etambule. Olwaleero abasajja babataddeko sanctions. Do you know why? Smartphones. Bino ebintu Museveni yalinga abikola. Naye nga tebitambula. Ngezaako balaga nti akantu akatono. Gwe kankubuulire ffe Bayibuli etugamba bweti. Kyandika ekyo. Nti ekizimbulukusa ekitono kisobola okwonoona ekitole kyonna. Kizimbulukusa ekitole kyonna. Mwabasika sika bino ebyokulya ali eno mu Bawarabu biki biki wawa ne mu restaurant wawa. Ekizimbulukusa kiba kitono. Tolowooza mbuno olw'okuba okubye pakiti z'engano mukaaga. Oyina teekamu pakiti za soda bayikapu mukaaga. Nedda. Buteekamu soda bayikapu pakiti mukaaga. Bwe bakuba gwe emigo banange tebamala. Just ka bayikapu kala katono gwikati k'oteekamu. Hono lebo Nambooze yagamba bw'ati. Enzikiza bwe ne bweberanga nga nnyingi nnyetya. Ng'olina kakando kamu. Ate waakirikoleza kakanda ako kamu. Kajja kulabika nnyo mu nzikiza ennyingi. Museveni wasingiddwa okubeera omuzibu ennyinyinyi. Ebikolwa bye lwe bisinze okuvaayo. Era ekyo kintu Nambooze bwe yatyoga ne ngamba okay. N'agamba togananga kukolereza kakando ne bw'obeera omu. Enzikiza ne bw'efaanana etya. Ne mu nzi ate mu nzikiza ennyingi ennyo ng'olinawo kakando ate ako kalabika mangu. Waliwo omusajja gwe boogera yali ani yali akiikirawo Ken Lukyamuzi waali. Is it Damiano Lubega? Damiano Lubega, history yo simwerabidde. Yes, Damiano Lubega mu CA. Waliwo ekiteeso nga Museveni agamba okudda okwesimbawo. Omusajja yali ogu
nga Museveni asabye kubanga ye yali ajjukira nti Museveni yagenda okujja ng'agambye njagala emyaka ena. Ena bujjaggwako ne bamwongera etaano. Gy'emyaka mwenda ne bakola constitution. N'agamba Museveni emyaka gye yatusaba giweddeko aveeko. Ate Museveni asaba nti mulekengezese constitution yeyo. Uyu musajja Damiano Lubega n'afuluma mu paramenti. Yali ogu. Na wakanya na agamba Museveni taina kudamu kufuga. Bana yengensi yone ya gala Museveni. Damiano Lubega nga ye ya chirabieda. Yes, Damiano Lubega mbijukide. Paramenti yonane mtu nulira. Era mkufuruma ye ya swara. Niba gamba Rabano weyekoza. Urunga abantu wanatobogera ku Museveni. Umusajia. Eliso liye alili mazo kulengere wala. Damiano Lubega na afuruma paramenti. Nagamba nze sikikiriza mu mukiyise nga nze mvuddemu kula kuba twerabira mangu uyu musajja agwana n'omudaali ate nga sigwa nalubaali sigwa akatonga wabulanga gwa ocean tusaana okola yo omudaali gulyo gwa Pacific oba Indian Ocean kubanga ewaffe Uganda mbune emidaali simanyi mbune gisinga mbune obunene simanyi mbo gwa nalubaali simanyi katonga kagera ono agwana gulyo munene gwa ocean. Omusajja yafuruma parliament n'agamba nze no sikikiriza. Katola leero tugamba uyu musajja ye hero. Uyu musajja ye hero kuba ye yagaana n'agamba sijja kikiriza. Kati kikindeeta kino ekintu naba kiba kitono gwe kikole. Just tweet emu bweti giteekeyo. Video emu bweti giteekeyo. Audio emu bweti giteekeyo gishayalinge. Bwoba tosobodde kujisha yalinga publicly genda mu box y'omuntu etambule okitegedde fenna tubeeko ne kye tukola kuba Kyagulanyi yatuzuukusa fenna ne tuzuukuka kubanga nane ntebereza mu Uganda egenda bere okimanyi nti ripoti efulumye leero ey'ensi yonna eya ekola ku justice of what simanyi kudembere kufuge goberera amateeka eyensi yonna mu East Africa Uganda yesinze okulinyirira enkola egoberera amateeka mu nsi yonna kutesa yakamala okuwa UN okulira olaba ateba n'abasajja abazungu bagezi kutesa jjo yabawa report na gamba fetu goberera amateeka tewali muntu gwe twali tukuteko tetuwambanga ku muntu olwalerere kitongole kyensi yonna kigambye Uganda yesinze okulinyirira eddembe ly'obuntu mu East Africa ate ne mu nsi yonna simanyo bebadde ya kikumi bimeka bimeka okugoberera amateeka naye Rwanda yesinze okugoberera amateeka kale kyewuunyisa mu East Africa Rwanda yesinze ne kuddako Tanzania ne kuddako Kenya. Ripoti efulumye leero. Okitegedde. Naye bibyo n'okubalabisa akakantu akatono k'okoze. Akakantu gwe kolabanga akatono k'okoze. Oyo musajja Clinton yakyalako e Uganda. N'atendereza nnyo Museveni. N'agamba guno eno yetaala empanvu ennene eri ku munaala waggulu emulisiza Africa. It is the beacon of Africa. Kati olwaleero yasinga okubeera obubi mu Africa. Atasana kukyaza, atasana kusemberera, atasana kuassociatinga naye. Naye nga luli baalinga bamutendereza. Naye bw'ogenda okugeberera kakati ffe abazuukuse n'oddako ekka emabega. Museveni tasirisanga kulinyirira ddembe lya buntu paka kati. Ero lairo senga avira kokano, avira kuwano. Jo twabadde tunyumya mwawo no wa NRM eno nga tu wanyisiganya ebirozo. Ne mugamba mpaye ekintu kimu. Imran, thank you so much. Yes, wa 10-17 ku mawanga 12-9 bwato bwakoze. Uyo mwana abeera asigala mu kirasi. Ne bamukuba n'emiggo. Nabuzi z'omwana tubuulireyo mu myaka Museveni gy'amaze bwavirako wano tumujjuukirira kooki ng'agamba kimumu timumanyi gye twava twavaawa Uganda yagijja Ethiopia nabadde ndi awo mwannyinazi wano nagenda nsindikira linki wano ne ŋŋendayo
Mbu Uganda genda ku emipira gyegenda okusamba eja World Cup qualifiers egenda gikyalizanga Kenya kubanga tetulina kisaawe kituukagana na mutindo nambole simanyani byonna FIFA ne FIFA babigobye tebiri ku mutindo gwansi yonna kati ewakafu tunaberanga home tujja kubanga Nairobi mu Kenya myaka 30 mweji tetulina kisaawe. Na yenga Uganda abantu abamu abasinzo jiteka ku mutindo gw'ensi yonna babya mizannyo. Uganda twandibadde tuyina ebisaawe nga tusobola okukyaza Africa Cup of Nations ebisaawe nga 8 nga biri awo Uganda naye tetulina kisaawe n'eki tuge era mwe abanyumirwa emipiira mutandike kakati zisonda Uganda egenda kukyalizanga Nairobi eyo bwe tubyogeranga bagamba mbuno tulimba era bwe tusaba essaala eyo ennene bwetyo abantu bagamba bane bana abaana basaba bubi naye omuntu bwaba tasobodde tukolera yadde ekintu ekitono bwe kityo. Nga abantu abatunze bo bamulinda wali ku kisaawe nga akoma wali n'omudaali gwe n'olyoka olaba bakabulindi bwayingirawo wali simanyi ne maama wa Minister of Education and Sports Mama Janet tugende tulyeko ekyeggulo mu State House olwo ab'emizannyo baba n'amakulu ni nabagambako wano olumu emipiira gino egiwedde gino egya Kiptegei Kiptegei n'ono omuwala omunabu Kenya gine gyakagwe Doha 2019 mu December round December November December eje misinde gya wangulwa wano mumanyi mwe gwe twawulira mu kisawe wano Khalifa International Stadium Khalifa International Stadium mu Doha ne bakuba oluyimba lw'eggwanga nga buli musi buli lunaku lwetubeerayo bate kukuba oluyimba lwa Uganda nga bate kukuba oluyimba lw'eggwanga lya Uganda ng'omuna Uganda awangudde n'egyasemba yejojo ejo gya kisiro Kiptegei emisinde gye yadduka egyo gyagira mumanyi bwe twawulira nga bakuba oluyimba lw'eggwanga ensi yonna abantu bonna bonna abaaliwo biki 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 ng'oluyimba lwaffe lwe luggalawo emisinde katulwairo seven yakoze bwati yagambye nani n'abakoba bayimbudde abantu ne babaleeta ku midiya kuno babawo musimbi omuyitirivu ennyo mbu tutattanye ekitiibwa kya Uganda batuleetera abantu abagenda okutujira mbu ffe tusasanyiza nnyo olugambo kati ayagala abantu babawadde obuwanana bw'ensimbi okutereeza ekifaananyi kya Uganda mu nsi yonna neŋŋamba laba bano ebintu bye twogera ge mazima kakati gwe bw'ogamba mbuno nze nakoze bubi okutambuza kalika audio aka MP agamba nti Museveni yaŋŋamba okunsalako ensingo Museveni yennyini chairman wa party pulezidenti w'eggwanga alayira okukuuma bannayuganda n'ebyabwe yayimiridde n'agamba MP owa party ye kale no senga yagambye segirinya twandibadde tukkiriza nti ye ono wa NUP munnange amuseretaninga entebe ye naye wa NRM munne yamuganja kusalako omutwe n'amuddamu n'amugamba I must nteko okusalako ensingo kati nze yakatambuza nze mubi okusinga oli yakyogera kakati awo oteeka omuntu ku midiya akwogerera agambe nti nno ki nga MP we yayogera mu lukiiko lwammwe olwabadde olw'omunda ekyankwanzi n'agamba madamu Secretary Kasule Lumumba please nyina ne kyembadde nerabidde pate chairman his excellency the fountain of honor yagamba okunsalako omutwe kati ekyo leeta omuntu akyogerere kiki newankubadde nga musiru nnyo enanga gye ekyo akyogera atya oba tamale mirundi anti be bamwogerera oba ofuna opondo ekyo kiveewo kitya mwabadde wammwe munda kyankwanzi mwe muliyo mwekka tewaliyo wa NUP anti abe NUP be babi tewaliyo wa NUP kyavuddeyo kitya kati mbufa bakitambuza kati ffe twatambuza obulimba twayonoonye
erinnya ly'eggwanga. Ebintu ebitunda abantu, ebyemizannyo by'ebimu ku bitunda ensi mu mawanga amalala. Era bonna beebuuza bana ekiki nti Uganda, Uganda nti ye Uganda, omuntu ng'agenda agogolinga. Eyo gy'asanga River Nile, gy'asanga bwati, gy'asanga Amini, gy'asanga bikinagamba, wamma Amini. Ano nti Amini gwe babadde bamanyi kakati Bobi Wine yaliko. Kati Bobi Wine yaliko, era kasita otambula, Uganda, Bobi Wine, Bobi Wine. Nubagamba ate Bobi Wine ajira wanga Museveni gyali. Nti Bobi Wine gwe tumanyi. Musajja watu Bobi Wine abadde eri mu bidongo bya Jemi Azemi Akeji. Mbuno kasito yogera ku Uganda ekiddako Bobi Wine. Nayo nafuze emyaka 30 mweji tebamumanyi. Naye ebyemizannyo okukuba oluyimba lw'eggwanga. N'omukatali n'abuuza oyo waawa nti Uganda. Musajja ngadduko Uganda ebeerawo. N'omugamba nange ndi mu Uganda nti ayushi buli muna Uganda. Nti mune ndi muna Uganda. N'ogyayo National ID. Nagamba banayi banayi Uganda nga mwesimye nga mudduka. N'omugamba ffe tudduka ate nze saafunye mukisa gudda waawo. Singa nze nadduse singa namazeeko dda. Olwo naawe ovimba kumbe tolina gadduka yadde naaka. Naye olw'okuba omuna Uganda awangudde ffenna twali tuwangudde. Twalina abanna Kenya nga tutudde bwe tuti bwe beeyisa bwe badda bwe bati bwe beeyisa bwe badda bwe bwe beeyisa fulaga ziwanikibwa ng'owa Kenya kasita ayitawo nga banna Kenya bawanika Uganda bwe yitawo nga tuwanika. Twali tuli awo. Omulinzi n'alyoka asimbula n'amalayo eri bonna ne basirika bwe Uganda nalitwefuga Khalifa International Stadium. Number one kisaawe mukata. Wabula ye Museveni agamba batekeko omusimbi mungi nnyo. Ogwo omusimbi senga mwaguterezaamu Nambole. Qualifiers za World Cup zijje Uganda. Mumanyi ekifaananyi Uganda kyeyandi eyongeddeyo. Naye tebakyalina ideas. Buli kintu balowooleza mu kugulirira, buli kintu balowooleza mu kintu eki kuli ya kitinga musirike nti ffe batukube tetuwogera, batutte tetuwogera, batukole kitya tusirike. Kale ate tubyogera mbu ate bannange, bannange mugende mutereeze ekintu ekyo ku international scene, ekyo tekikyasoboka kubanga tuli mu global village. Ife tubeera wano ne tukubira abantu essimu n'omugamba gwe ssebo oli ludda wano genda ko wali waliwo accident egudda. Waliwo accident mu biseera bya campaign yawo yagwawo ku Northern Bypass. Embeera neebambi nti nga nnyina omuntu wange gwe nsuubira agenda oyitawo ne mukubira essimu n'omugamba kuba twali twakayogera ne mugamba togendayo jjamu akutte waliwo accident yiyawo. Kakati weta wano bw'oti emasanafu oyambuka ogenda ogwe wali. Nangamba naye ate naawere kuli luddawo. Oli wano ne mugamba siriya wano. Gundi ye yagiripootinga Map Media. Map Media ye yagiripootinga awo nga wali live. Anti mumumanyi naye yali azungu oyo omusajja Map Media. Lwakuba ennaku zino bamuteekamu speed governor. Map Media yali azunga bannayi w'otamusuubira nga yatuuse dda ng'ekintu akibawa. Oli nambuuza oli luddawo okomyewo oli wano oba okyali eyo. Ko nze ndi wano naye ndi Uganda mbiraba. Nambuuze kituubira bw'otya. Ddala nga kituufu. Kati ensi Global Village waliwo jjo olukungaana lwabadde waffe Bwama. Omusajja yabadde ayogera yabadde awa speech nga beebaza Katonda ku lw'abaana abo bebaasesema gundi bano bebaali bawambye. Omusajja yabadde awa speech n'agamba bw'ati. Nti munnange neewuunya nnyo ebintu engeri gye byatambula. Nti otyo. Nali ndi awo ndi waka ntudde ssaawa kiro ndi awo mpumuddemu nti ng'omuntu ankubira essimu ng'agamba teekako jaziira. Mama gundi wuuli ali ku jaziira akaaba. Ko nze ate jaziira yaani. Nti n'agamba ateekako TV otekeko jaziira. Nti ateekera oteekako jaziira nga biwedde. Mujjukira omukyalo omukadde yakaba ku Al Jazeera ng'akaba woowe Museveni otukoze bubi Museveni bannange muzeeyi Museveni abaana gundi abaana baffe. Kati naluddewo okutegeera ekigambo Jazeera yabadde ategeeza Al Jazeera. Namugamba nti nga sibirabye namugamba Jazeera ebiddamu kakati gwe Jazeera mu ddakiika 3 egenda biddamu. Naye n'akubira abalala bonna Bwama yenna ne yeetegeka. Bagenda okusanga ng'omukadde we waabwe ku kyalo ali wali ku Jazeera akaaba.
ni wakaba banange mama gundi uli kujazira akaba gwe seka seka naye munange ebintu tuchali wala gwoseka olo lukungana lwa kulidwa nsibambi kuba kati ye MP w'ekitundu ekyo nti munange twagenda okulaba nga mama ali kujazira ayazirana abana bange babakutte era okukaba kwa mama oyo kuyakaba kujazira abana bene babasisema era yetu yakaba ngashirala wawe Museveni naye Museveni ekyo kyemba gamba ne Katonda mukimukolere gwe wakirikabirira Katonda ngo kabe ekintu eki Museveni Museveni omukadde yakaba naye Museveni okitukoze Museveni okitukoze kale mama Museveni kale mama nti yakoze eki Museveni yakoze eki Museveni kale mama ngumukazi ali kujazira kujazira wane wafe anti jazira ili wanokata okimanyi nti luno jazira ya wano jazira ya wanokata Museveni nasesema abana kati akatono konagwe kosobola kola okakole Bobo sura kasindika kujazira kasindike. Ate jazire bijja uko ku media. Nebola Museveni kati bakuba kintu kimu media, social media. Ekisoka ye yajja ko Facebook ye Uganda. Kati tamanyi Facebook yaita wo kujje Uganda. Kuba yajikwata najigalirayo. Kati tamanyi Facebook yaitira wo. Ekisoka boba kadde. Bino tebabimanyi. Kati akakisa kufunya okubanga okyali ku Facebook otaddeko OTTwo bwoba omuwadde OTTwo wa nusu bibiri gwe mukubira ebyo ebibiri mukubisa ebibiri ebyo byoba wamuwadde ku social media te baako nekyoteekayo baako nekyokomunikatinga ensi ekimanye gwe awo mukubitambuza bw'oti tomanya mukusheyalinga bw'oti jazira gyekijja jazira negamba waliwo ekyabadde kasensero neweebuuza jazira yatuuse etye kasensero yajjeyo bibyo Era abamu beekubira nti bannaye gwe nkulabye ku mawulire. Ono omwana ono yakaaba, ono omwana yakaaba nga bamutwala mu kiroole. N'agamba waakiri ofiisa nkuba essasi, ofiisa nkuba essasi, omuntu yakise yalinga awo, nino kirabo okulaba nga kiri ku jazira. Nti Museveni asibye omwana wa myaka 13 nga kiri ku jazira. Ekyo takyakyeggyako. Omwana yagamba omusirikale nkuba essasi. Omusirikale namubuuza kakati munnaye nkukuba nti essasi. Nti gwe nyamba onkuba essasi naye tebansiba. Nze ndi mwana muto munkuba essasi. Ensi yonna newulira ng'omwana yeegayirira nti waakiri okugenda mu kkomera bamukuba essasi. Ekyo mbu Museveni yataddeko kati abantu ku media ogezaako okunaazaako enziro. Eyo enziro ogiggyayo otya ng'omwana akatambibwa ekali agamba bannange munkuba essasi. Mumanyi kyekitegeeza. Omuzungu watulia na uza, unumwana ya galo mbe sasa ategeza achi. Mtiji yali alaga, wabinyo, okusingo mbe sasa afe. Nti awo Uganda wetu, senti ye, ngana ya kwata gundi. Ngana ya weleza, nti abange mtu nulide nyo Uganda. Pa, zizino sanction zizora. Izo sanction zibali yao wewana, beka zakaza. Ilaba nange chagula nyewebale kuja. E Uganda tugenda funa kumarwali. Anti boba wadete baba janjabirayo. Tebaba janjabira yu. Katiba ino kuzimbe duwa lido. Tebaba janjabira mwe Uganda. Katufune kumaruwa lido. Katufune kunafe kubintu. Omaninti budget ya abwe. Kubaba dene budget yu kubaba janjabira yu. Chokati nga tuina minister of health. Avunanyizwa kubyobula mbwaba na Uganda. Na ya tenga bobula mbwaba. Minister of health wabwe. Ali Germany. Ali gundi. Mbuno wafe Yerusa Achenge. Mama corona kati nafe tugenda funa ku marwaliro amalungi kuba tebaba janjabe gwomanyi okugenda mbuno kuba kati America bwe mara okukugalirayo ne wali Kenya bajja bakubirawo jeke nga Bobi Wine yachogera aseka iyo bwe mara okukugalirayo America bimara okukugalirayo ngisasanya ebifananyi ibyo byonna nga bw'olaba ku polisi bw'osanga ekifaananyi kye batimbye ku polisi nti abantu abo tubeetaaga abamanyiiko tubuulire abo beba criminals betunoonya mu Uganda yonna buli abalabako kubawa n'essimu okitegedde ne America bwetu bw'ekola kasite mara okukuteekako bbaani bwe pa ng'ekwata ebifaananyi byo ng'ebiweereza ku buli bapatanazi baayo bonna
ngebiteka yogundi yomulaba mu mukwate kandiho mu mukwate ono bravo asimwe ekirungi sya simwe wile bravo asimwe mu mukwate mwesigwa mu mukwate Museveni mu mukwate mukazi we mu mukwate kakati buya amaguru manene bwigatiga mu rumajja kuvana kamenye ikangende ko mu agakani bakebera amaguru gano runatuka mu agakani biba mukube yinuka mujja kuri ya breaking news wano gundi bamukubye yinuka oyo Kagame aino musajja gwe bali banunya ba banange yani bamukwatira Italy bamukwatira Italy ne bagamba Kagame sebo nawe tukunonya nayo no yeto mulina Kagame na ingira mu negotiations na ingira mu negotiations na inga bamubye inuka sam kutesa ani ya singo kuzunga olayo sam kutesa achazunga bajja wano ne bagamba we are sovereign state. We are sovereign state. Era tukola ku nsonga zaffe. Kutesa yakomadde okutambula. Kutesa nga yali azunga. Kakati batumalugunda. Batumalugunda. Buli wamu lugunda lugunda. Kati lugundo lw'okubeera mu international community tayinayo kisango. Bana Uganda be bamutega. Kasitava mu nnyonyi bwatu. Baba babi. Kati ne lugunda takyayagala kuzunga. Why? Bamuvuma ebivumo bya Samu Kutesa. Samu Kutesa tachasobola kufuluma gwanga minister wa internal affairs ne inga akolera mu gwanga tachasobola kugenda ko bweru wa gwanga aiza no butali nyako wali emutukula side za Tanzania kubanga munne gwe bamuvunana naye ali mukomera kuri reference eyo yasibisoli Kutesa kwali eyo bebefula mbuno tebiba kwata kosimanyi befu bali mbabatia kati ekirala batu bomusimbi mungi nebagi na nebagu investing ebweru nago guba gukwatiddwa kino kyemba gamba bana Uganda tewenyoma gwekyo kubanga Museveni achali kokuba yabadde navako gulo nabagambye lero tumukedde bukezi aino vako lero bwatava ako lero gwetopo wa gwesigala ngokola ekyo kyobadde okola ekimutuusiza wano ekimutuusiza wano kubanga ensi yonna emukoze bweti ate n'okutambula naye nyini ati okutambula kati buliki mucho nakirowoleza mu security tunaba tuliaunga na yeye koledda akayumba katambulya mbe katikalinga akapapa teba mukuba nuclear alibwati kubata kyasobola kutambula esente zibade zigenda gwe mukutambula ozimanyi kuba janja basimanyi genda mu rusirika wasi manyi bagenda mu meeting yawa byonna byonna bivuddewo lwaki kululwo gwe abadde alina kyakola just gwe totuliranga information omuntu ina sharing button yao kusimu yono ta sharing akantu tukalabe making sure nti oyina abantu mikwano jo abagendo kala baba kongereyo making sure nti ogoberera lumbuye gwe bwoka sharing oti kagwe walumbuye lumbuye akongereyo gwe kagwe walumbuye omanya abantu ababera bakalabye nze waliwe ebimu bye nsharinga nensigala nga simatidde nembi wanulayo nembi muweereza mu kaboksi ne mugamba naye neddale kankulumbe wana kino kiikino kati ne lumbuye olukafuna n'agamba ab'ekyoto kino kiikino naye nga kyavudde ku ggwe ali wali enkeera obiraba ku Jazira naye gwe Jazira ogimanyi eyo Jazira nali ndi Kampala kubo muze Lugogo munange mvude ku boda boda zange nkuye nkuye ndiawo ndi mudiro wenti ngendo kulaba ku TV breaking news Al Jazeera nga yiranga mbune Uganda bakubye bomu Uganda mbune abantu bafu nganze bibya bomu mbiwulira simanyi kanda ha Iraka Kabulu ne ngamba sebo nga Jazeera iyo tubulira fabe Uganda nti Lugogo bakubyewo bomu iyo ye Jazira ye yasoka NBS okutugamba nti ne Uganda waliyo bomu ezikubya abantu bobo gizanyise yo Jazira omusajja we bwama yagituma erinnya ddungi ate yakizemu emirundi nga mukaga nti nenkebera ku Jazira ngende okulaba ku Jazira nga mama ali ku Jazira akaba so kati njagala okubabuulira njagala obezaamu amaanyi nti akantu kolabanga akatono mu nzikiza ennene gwe bwabaawo sitapidi yonna ebaddewo bw'oba tolina ky'osobodde kukolawo batutte munno tosobodde kukwata owuli omutima gugamba kwata omusirikale omuti ayina emmundu kwata smartphone okwata akafaananyi ne bwe kaba katono katya
kwata akafana ebyo kyagulanya bitusomeseza abana ne babikola nimwe yongera okubikola nadale yo mubyalo mubyaleyo basirisiza abantu bo mubyalo intimidation ya amanyi muyigo kuri coding abantu ah omwana yali coding buli codings yakwata ka gundi ya mukubire simu ani sime wonsubuga yamukubire simu na mugamba gwe muzeyi gundi lwacho mbera bera ko nyo ochali mwana muto bwebo yagala obulamu wesonyiwe byobufuzi bino byakufana kuona ngenda kusala kwa mutwe ne famire njo chenze njabokera mu nyumba umwana na aka recording na aka yuwayo geno nonye sime wonsubuga geno nonye sime wonsubuga ali just omwana ya recording akantu ne katambula paka kujazira oba kujazira kaatu ne yewa akili kato kaku NBS. Ni waka kuba kumaule, waka kuba wa gendo nonye sime wonsubuga. Akatunewe kama katono kateke yo. Ife tu agamba, tetugenda kuiwa musai chitufu obuyinza tubu agala. Obuyinza tubu agala. Kuba tu agalo kuchusa, waduwe bintuwe bikuruma. Kakati kwe baku gamba batia, nti Uganda igenda kuchaza World Cup qualifiers. E Kenya, no gamba antino tebi ikurume. Laba yo, chukuru mwe mba nyumiza mga mambuno, simanyi bichi. Nze ntobiene dunia mba gambi. Nze netika kuwa buzito kwa Uganda yoyo no baba nai kubibiga bigabi yange. Katiko gama anti Uganda genda kukolera kusambile mipire Kenya. Oma nchobo ufiriza ba na Uganda. Naba gamba, nina uka restaurant, tuke restaurant. Yaliye ina, yeye bakuli. Yaliye ina outside catering. Nga nekola mu outside catering wingi nga tufumba emmere ne tujitunda ku Garden City na ku Mati MTN Towers au nawe watu nemba beramu nnyingi go kufumba bena mara okuyiga okufumba ne netongola ne mvayo ninge nakola ka restaurant kangi kato mupira gwa Kenya ne Tanzania I mean ne Kenya omupira gwa Uganda ne Kenya ogwo gwali gwa gwe twali twagala okuyita ko tugende mu Africa Cup of Nations ningina fumbe mmere ne tufumbe mmere wena chigira twasoka kumbutu yembuti kize yabukedde yasoka ningenda fumbe namboli kumbutu yembuti kize nakoze semitwalo jali jigenda mu atano capital yenna ogula amaze bisere byonga aqua sip yakajja nengula aqua sip yawo ngabatu obechupa 10 na mmeka siringi kakaga nugendo jitunde 12 buli chupa munda mukisawa unenkola sente mpya nenkade nakoyesa emitwalo nga 5 nenkoma unaka kadenga kamune emitwalo 7 plus nenkola sente nobwana bwazo kati lababu tugina kumpira gwe nambole ogwo gwansala gwali gunzise ogwo gwa Uganda ne Kenya kati ndabite kamu sente mpitirivu nyokoze kangende enjole ato mupira enkuba negende itonya ija chasawa nga musanvu abantu bali ali akawo katono mfumbye sefuria za pirawo biri enene nguze enkoko nguze amanda nguze ensawo z'obumundi ngenda kusika chips enkuba etonye ebikyankalanyizaawo abantu okubanga abali ali ako ne bagenda mu mpira kofe bajja kulyanga bakomye mu Uganda ino goba tugenda kutunda ekiro kyonna oluwatu batadiwa wa mabala abantu bagenda kusulanga bali ya kofe tujja kutundanga bakomye ho gwagwa durunga Uganda evudde ko ya fulumanga agenda bugenzi nebaga bana emukomye womba we ku nkoko nti yasamira muri nga bantu ngale nkoko tebakyazaga ne yeki kyemba de gamba abantu abakoleze center awo kakati eze center zo nambuno zigenda wa Kenya omanya abantu abakola e center awo kibira wonga ngi kitundu kikyazize emipira omanye center ezitambula awo omanya abantu abakola awo center kati zo nate tugenda zitwala Kenya bibi kati bwulire ebintu bwebito toyinza butalumwa kugwanga lyo ngalifa bwelito ku kintu kati kyogamba abasajja kusenteze babi tebasobo bali tebasobo kula bilenda ko nambole omanye kimu ku kikyusiza emipiro jitwale eyo abasajja recommendation je bakoze mbwe toyize nambole mbi era ze za disqualifying size kisawo kya ni webuza government namba teswa kula bilira toyi nebi facilities ezo nino bawuliranga bakiremera juzi honale bucyagulanya njale ya galote kayo gundi chalenga concert ngo kisawo cha film kiveko to mukiyingiza amu mizimu ya people power
kati ogusawe gugwa ndoza kusana na kumenyawo kati ebintu bwe bicho bye bituluma ne bagambu ndo tuli babika kati mbu bataddewo timu ku Twitter ku Facebook ku WhatsApp simanyi wawo na social media YouTube wanaona okulaba anga bajjawo obulimba kakati obo obulimba ki abasajja bamenyawo na kivubo ngatamale mirundi ya natuwa report oyo hamu mwana wange oyo mutabani wange oyo mwana nga yagambye okuzimba ekintu gwe gende obuze Roma oyo mwana ye yazimba Roma oyo mwana ye yazimba Dubai atengu jogambo onono onona kivubo onona kivubo mwe mumulwisiza na kivubo ono nga hamu ya mukuteko hamu ya zimba Roma nembuza Roma ba muzimba di hamu yaliwo nti nkugambye hamu ye yazimba Roma kofe kale grindo la bendu kivubo kati tuina kisawe nechi kadeku kya tembunze nkwate sente ze inga ndi Uganda ngende Kenya ndabu mupira gwa Uganda ngechaza kati we bajiteka mu kibinja kimune Kenya be banajiteka mu kibinja kimune Kenya bwe nabe chaze Kenya tugere tusambire Kenya Kenya bwe nebe gichaza today era tusambire Kenya ne mwe banange kivamba gamba e bana basajja tuba reporting kujazira mpaka kubanga ate tusigaze na kutono nyukula banga Museveni avako kubaye badai na kuvako gulo twavude wanonga tukanyiza tya badai na kuvako gulo zinunura bali ku misito jaffe bajitwala naye naffe tuberi pye ko kuluno ate waliho natandiso tuyambako walwatandiso tuyambako basuza omunyago abantu bagambanga nzijukira wano ani ya gamba bobi waina jaya tu musango mukoti bobi waina atunze ekintu akiyiye abadde ino okuguma liriza gonna kati winyi dole bamugambye webati enkwata jiwa kwata mu musango oguli omusango gw'ebyokulonda wane ewaffe ne bobi waina wechi ekidomola kya kasasiro tojja kukijjawo tojja kukijjawo ate tuddamu kulinyawo ate n'owo tumukomyawo nga mtu kama mbuno Bobi Wine teyabala omulamuzi kisaki yajja n'ayimirira ku Jazira n'agamba bannaye winyi dola byefayiro yange ebyo byonna biri ku Jazira bannayuganda buli omu akatunobe kaba katono katya ne webanzikiza etya nkugambye bulabanga batwala omuntu drone emutwala wakiri kwata akasimu likodinge yakatunobe kaba katono gwe kasindike kateke yo esimu ene koze kyamanyo okusinga emundu emundu zibagagidde mu ngalo mujjukira ekintu kyali luwuka kyali luddawa abamajje bwe abasajja bafu kamera bwe bati ne bateka mu position ne bati ne bateka mu tegeti abantu baba kuba amasasi owa kamera nafu kamera emabega n'abakwata bwati munnabwe n'abagamba batulaba ne bakyuka bwe bati kasita balaba owa kamera bonna ne basitukawo ago gemanyi ga kamera so buli omukozesa kyonna kyosobola okukozesa saba sajja kabaka tumusabira mukwano saba sajja kabaka tukyamusabira abasajja tubabanja kutwala saba sajja kabaka genda mu ddwaliro ndabye mayiga gula u petrol station Nema nangi. Nefe tuyongere okusaba. Tuyongere okusaba buli omu wali. By the way kyalanga maliriza. Ekisibo kye twasiba luli. Kulokuna ne kulokutano. Kyeyongeddeyo buli wiki ndowooza paka. Nenkya tuli mu kisibo. Olwokuna n'olwokutaano. Tujja kubeeranga mu kusiba. N'okusaba. So mbegayiridde. Buli asobola tweyongera okusiba n'okusaba twegayire Katonda. Katonda twamugambye kutulapinga Museveni ate tugeze kujja muno nga tulapinze n'owuno wasatu mwesatu. Kati tweyongera okumugamba nti Mukama n'oweno mutulapinge. Ye asobola okumutwala nga bwe yatwala Akabu. Kakati ate Akabu yetu mujjewo kuba ne kumulembe gwa Feguno atulapinze y'omulala. Kuba kati oyo omusajja debut w'emyaka egyo ekyamutwala ku front line kiki. Bw'aba si Katonda kiki. Kati Mukama tumugambe nti naffe Mukama n'owaffe ebbeera kujja omutwala
tubirabire kujazira wakiri ubire kujazira urabe breaking news nene so ebintu bingi nnyo ndowoozo bana ebimu sibyogeddeeko tujja byogera olulala naye nga Kyagulanyi yeebale kujja Kyagulanyi atukoze bulungi nnyo mukozese chance eyo ekisooka bannayuganda mu kye muba mukola bw'oba oyagala Uganda okukyuka weggyeemu ebyenfuna ebyo ebya bwangu bwangu bannaffe bangi batunze eggwanga naye nga ne gye bali tebali mirembe bangi abayogereranga people power wano bayogereranga abantu buli omu akwata kaweta bwesi buli omu akwata kaweta bwesi naye ekyo tekijjaawo mbeera mbi gwe sigalawo ne gw'olisigalawo omu nkugambye Damiano Lubega ye yafuluma paramenti omuntu ogwo naganze Museveni muwakanyiza tasana kwekwese tebereza mukyenda mu mukaaga ng'omusajja ye lenze ezize zaakubadda yalaba dda 2 mugumu ekiribaawo kale ntulayiro ye yasinga bonna bamatembe bo bazuukuka 2 gumu babidanisali bazuukuka 2-3 naye oli ye 9 ketulwaliro ye hero so ne bono sigala weka sigala ngo okole ekyo kyoyina okukola bino ebyogamba mbega bananze nga bavuma mbega simanyi nze nnyina akalevu simanyi nze ASP ate nze asiimu kwagamba nze nnyina factors ezingatta ku bantu bali ziringa oba meka nze nnina ekiwalaata Museveni alina ekiwalaata nze munyankole Museveni munyankole mustaki balina mustaki kwamba ogenda okanga omuntu bw'omudescribinga omulabira ddala nga waabwe nedda gwe jangu okole ekyo waliwo omuntu omugwe nabadde njogerako naye nangamba bw'ati mukyala ali waneera yangambye olwaliro Kyagulanyi ne bwagenda mu NRM kino kikyayimirira olwaliro Museveni bwatugamba nange bannayuganda vice president wange ye Kyagulanyi ate ne gavumenti njimuwadde nze ndi wano nze ndi mu kateni kino tekikyakyuka era tuba tugenda bajja kaaba ne Kyagulanyi we kuba kati tuli balala nnyo era toddangawo kukaba musimanyi gundi yagenze gundi yalidde nedda Uganda we yatuuka wano tewakyasobola kudda mabega so temugamba gundi alidde ffe tukole bye tulina okukola paka lwetunanunula eggwanga lyaffe Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampeere omukisa Uganda yaffe jja ekomawo Ganywera yagamba mu abakola oluganda mu katabo k'abatulege nga amaze okukola olukwe luli olugendo okuwasa oli omuwala omulangira anti nze nakola oluganda mu abaasoma olusozi lw'abatulege Ganywera yagamba bw'ati nti ndaba olusozi ludduka luddeno gye ndi ate bali abalubaddeko ababadde balufuga balulengera nga ludduka lweyongerayo lubavaako okitegedde kati tulabira ddala nga Uganda edduka emisinde evaayo gye baali bagitadde ekomawo eri bannayuganda ate nabubbali abagibaddeko bagirabira ddala nga Uganda egenda bagiraba luli ekkololo bonna baaliwo ate ekirungi be baaliwo bokka ife baatugobayo ne bagamba korona mungi simanyi olina kubeera mugeme simanyi bya kaadi kofe mugende era ne bakuŋŋaanayo bokka abasinga bonna baali baludde olu amagye gaaliwo wali balina zibbandi balina biki naye just tebaasobola kutaasa just emiyaka goye akasimbolizinga power emiyaka goye tebaasobola kukagaana kugwa ku ttaka kukataasa gwa ku ttaka ne kagwa nga bonna balaba ne bawitinesinga nga fulaga egwa wansi anti bwe buyinza si bwe buyinza teeka waabiri gwe byebintu ebyo ebyemiggo simbols ezo zivengako ne Bible eziriko gonayizinga Ibulayimu bwe yali asabira Isaaka omukisa yamugamba Isaaka omuggo ogw'obufuzi teguvenga mu mukono gwo Esawu bwe yajjanga akaaba Esawu yes Esawu naye bwe bamala okusabira Isaaka aha ne Yakobo era ne Yera ne bakimusabira nti omuggo ogw'obufuzi teguvenga mu mukono nga omuggo gusimbolizinze okufuga obuyinza era
ne esa ubuye jwa ngajira akaba yabuza tata we tata namugamba nange ensabira namugamba omukisa gonangu gabye namubuza tata toina ugo sigazao wakili omutono nangu ogonsabire namwake kati munnange nkuwe mukisa chimwanange nimugamba tata njiyizayo nange namugamba kale mwanange jangu naye namusabire ebi namugamba ekibya kyamafuta tekigwe ekibya kyamafuta go ekibya kyamafuta tekiikalirenga ekikyo ecupa ye yakaloosa teggwengesaamu kaloosa naye oli oligondera muganda wo omu ku mukisa gwe yamuwa yamuwa omukisa gw'okugondera muganda we jjukira oyo yavaamu abawarabu teebereza omukisa gwe babasabira eri emabega omuwarabu yasinga akawuwo wannuku ku planet earth umwarabu akuyitako wano nawe n'otambula n'ogenda n'okombawo nga nawe owunya akawoowo k'omuntu oli yakuyiseeko buyise bwatyo baabi basabira ibwani Isaaka yabisaba Ibulayimu n'abisaba nti ecupa ye yakaloosa teggwengamu wano ogula akacupa akapafyumu just nga kanusu ze Uganda 10 bw'okatwala e Uganda osobola okukatunda 10,000 ng'okajje wano mu bawarabu buli lwoyoza n'ogolola oti nga katuka buto bulibweza nogola temukawulira muwulire temukawulira bwemba temukawulidde musubiddwa naye gwali mukisa naye nga Isaaka baamusabira omukisa nti omuggo gw'obufuzi mbadde nkibagirayo kubalaga symbols zimatalingane mu Bayibuli katusabe bwemba temuwulidde kawoowo kange kasitanze nkawulira namwe munoonya akamwe katusabe Katonda wafe Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka na Yakobo nkwebaza olona kulola ilo mukama nga bulijjo sawo mwenda tubeera wano ayi Katonda w'eggulu tukwebaza kubanga otusobozesa nze kinyini okunsobozesa ng'okujja ate ne bannange n'obasobozesa okujja ng'okubeerangawo nkwebaza olw'ekyo mukama nkwebaza olwa tekinologiya mukama kubanga wano era eno chachi yakubiri mukama tujja wano ne tusharinga spiritual life and political life even mu mbeera zonna mukama tusobola okubanga twezaamu amaanyi weebale nnyo mukama kulwa tekinologiya weebale nnyo mukama weebalire ddala tukwebaza olw'ekyo era mukama nga bulijjo tusabira eggwanga lyaffe bulijjo tukukola tugamba mukama totuyitako tuddamu tugamba mukama okukugamba mukama nti nga bw'okyalira ab'e Tanzania mukama nga bw'okyalidde ab'e Chad naffe totuyitako mukama naffe tukyalire e Uganda mukama ng'okyalidde bantu wakyalira ab'e Burundi mukama naye naffe totuyitako ku luno mukama naffe tukyalire Uganda tukwetaaga ayi Katonda w'eggulu mukama okyalira otya ab'e Tanzania just myaka 6 n'obatwalira Magufuli ne bakaba amaziga ago gonna naba mukama bwasaze bw'oti n'ogenda e Chad myaka 3 owaffe wa 3 mukama nga tukaaba waliwo omusajja gwe nalaba ku social media wano mukama n'akaba nagamba nze naleeta gavumenti ya Museveni ne tugamba twebaka kutulo kati si kyebaka tulo kubanga n'abaana bange bonna bali mu kkomera n'agamba nejjusa lwaki omusajja ono yajja banne be yakuba baali bamazeeko emyaka 8 n'agamba baluddewo nnyo tubakube mbuno oyo omusajja ne yeegatta ne Museveni ne bakuba ab'emyaka 8 kati amukanka budde 3-5 mukama Uganda ffe tusinga okukwetaaga kuba ffe tubadde tukwetaaga nnyo okusinga bali abaasa 3-3 ffe mukama tuli baasa 3-5 naye omusajja ayagalaana mukama tukukoowoola toddamu mukama kutuyitako ebbanga ly'omala mu Afrika awo ng'otambula kati mukama sooka ffe leka tubeere mu layini ffe number 1 mu layini mukama ffe number 1 mu layini taata tukwagala toddamu kutuyitako tukwegayiridde mukama uliriza amaziga gaffe mukama uliro kaba kaffe ulire emiranga gyaffe mukama taata kitukolere mu ngeri yonna ffe tujja kukikkiriza era mukama nga bulijjo nkusaba nti kwata emiranga gy'abantu bonna abakaaba ab'enganda z'abaafa n'omusaayi gw'abaafa byonna mukama obisibe mu kitereke kimu okisibe abasajja abo mu bulago mukama osibe abasajja abo ebizibiti byabwe mukama bibateekeko batekeko omusaayi gwa Kawuma batekeko omusaayi gwa Kayiira batekeko emisaayi gy'abantu ebyo mukama togireka kukulukuta mukama twalaba omusaayi gwa Kaweesi ensi n'ennyogoga
kwato omusayi gwakawesi n'amaziga agaaliwo okuwolwa mukama byonna obikwata obisibe mu bulago bwa Kayihura obisibe mu bulago bwa Museveni bonna mukama kuru yaabwe nga bweri basibe ekikoligo ekyo mukama buli we batambula kibagoberere omusayi ogwo gubawunyirire emirambo egyo gibawunyirire obuwanga bweruweru mukama bubabeereko taata tukusaba tobawa mirembe mukama tobawa mirembe mukama tobawa mirembe mu linnya lya Yesu mukama naffe tuyina embeera ze tuyitamu bawalabo bano ne batabani bo bano mukama nabo balumizibwa abaana baabwe abantu baabwe beraliikirira bingi mukama naye byonna obimanyi gwe Katonda akebera emitima Bayibuli egamba okebera mitima ate oba Bayibuli egamba nti gwe olaba ne mukyama kati gwe Katonda alaba mukyama alaba emitima laba emitima gyabwe mukama kubanze sigimanyi ne bimanyiiko abamu bebambulira bye bitono ebingi babirekayo kati mukama byonna bitunuulire obalabe obasisinkane mu linnya lya Yesu obasisinkane obakoleko ayi Katonda w'eggulu obasanyuse mukama bali wano bantu bakaddiye nga ba myaka asatu abantu bakaddiye nga ba myaka abiri mukama batikuleke emigugu egyo emizito obatekeke egijjo egiwewuka mu linnya lya Yesu mwana Katonda yenza binatusabye amina. Bamikwano mukama bawo omukisa. Manyi musobola okubanga muyita wangi awakaluba naye yitawo. Abayisirayiri abo bebasinga bayinginiya abalungi mu nsi yonna. Naye omanyi lwaki bebasinga bayinginiya abalungi mu nsi yonna. Babera mu Egypt ebbanga nga tebalina pulani ya kintu olunaku lumu muka farao yagenda nanyiga farao agenda okutuka nga mukazi wanyize namubuuza mukyala chichi yonyigidde ki omukazi nagana omugamba nanyiga namubuuza bandaye nkukolere ki nkuzimbire mapera nti aa nkole bintu nti aa nkuwe kololo nti nkuwe chips sagara namubuuza nkukolere ki Farao nasalawo okusanyusa mukazi we n'ayita Abayisirayiri n'abagamba mumuzimbire ennimiro mu bbanga mumuzimbire ennimiro y'omubbanga ate mugikole bulungi muteekemu ebimuli muteekemu esi muteekemu nga tewaliwo we baali bagizimbye mukama n'abawa amagezi they and then ne batandika okuzimba we ennimiro y'omubbanga ne bateekako ebimuli wali ne bateekako ekkubo wali ne bateekako swimming pool wali ne bateekako ebimuli bya bulaaka wali ne bateekako ebya redi bwe bagimaliriza ne bagenda bamuyita najja ne mukazi wo mukazi olwatuuka mu nnimiro n'amwenya kati duli kyali kikoligo ng'abayita n'abagamba muzimbe kino abasajja ne bakubirawo pulaani mukama n'abawa amagezi kubanga ne mu busibe Katonda yali nabo ne mu busibe eyo nawe ye embeera gy'olimu eyeeyo ovuga boda boda ne bakuyita omuyaga Katonda waali awo era abeera alabanga bakuvuma enjaga mwenze nayina eriiso muliraba bakati nga litanga nini risungali myufu walenga era zene wenajira wanonga abana bagamba wabula atono gwanywa muzibu ne bagamba nzibu sinywanga ku mwenge eri riso lyatererera wano ne mwe yemberera Katonda abeerawo so nabayise iri byonna kati olwaleero okwali okubona abona kanti gye mirimu gyawe bobo yagala ebyokulwanyisa ebirungi Isirayiri bobo yagala tekinologi wakabi Isirayiri bobo yagala obutwa Isirayiri antidoti yabo Isirayiri tekinoloji atya Isirayiri naye babifuna bali mu busibe mu buddu gye bayigira tekinoloji oyo so nawe embeera gy'oyitamu tekumalamu one day ejja kufuukira obujulizi ejja kufuuka stepping stone but not a stumbling block. Be blessed in Jesus' name. Sigadenze ESPC Mobile mukama bawo mukisa.